Olutalo olwabalukawo e South Sudan mwezi gw'omusanvu omwaka guno lwaleka bannayuganda abawera ddala 48 abaali bakolera e South Sudan okuliira ku nsiko anti abamu amakaaga bwe baali bagatwala e South Sudan nga kati wane Uganda basuzibwa busuzibwa. Mu lutalo luno kigambibwa nti mwafiiramu bannayuganda 27 ng'ate abalala 19 amayitire gaabwe tegamanyikiddwako. Abasuubuzi abaali bakolera e South Sudan mu bizinesi ez'enjawulo nga wooteeri, okuwanyisa ssente, amaduuka agatunda ebyokuzimba n'abalala nga bakolera mu butale mwe bajjanga ensimbi balaajana nti ebintu byabwe byonna byasaanyizibwawo mu lutalo nga kati embeera ebakalubidde kuba tebakyasobola kuzza abaana baabwe ku masomero nga n'okufunaako okuzza eri omumwa kizibu. Obuzibu bungi nnyo olw'ensonga nti okeera ku makya nga tomanyi ky'onoolya n'ozibya. Naye olw'okuba nti Mukama yakola enteekateeka nti buli muntu afuna ekyokulya era osobola okubeerawo n'osurvivinga naye tosobola kwebaka ng'abaana bo tebasoma. Abasuubuzi bano bawanjagidde gavumenti okubadduukirira nga mu kino baagala babazimbira akatale mu kifo kye Eregu ekiri kumpi ne bbooda ya Uganda ne South Sudan nga kw'otadde n'okubadduukirira n'obuwumbi bubiri eza ssente ze Uganda okwetandikirawo emirimu egy'enjawulo okusobola okufuna ekigulira amagalo eddiba. Ate ddala atufunire awali gye tusobola kukola kyekuba guno tusaba katale ka gundi kubanga ministry yali etulogera gundi ti border markets. Ekintu kino bakyogere ku gundi banga giwera naye nga olwaleero tusaba gavumenti ddala atuwe ekifo oba atufunire ekifo wali Eregu awali gye tusobola kukola gundi ddala bizinesi ya export kubanga Abasudani banabanga gundi abanaase ba South Sudan banga bajja kugula ebintu bagulewa Eregu naffe tusigala wali batwale ebintu byabwe tuleme kubonabona nga gye gundi banga ziwede. Wano Speaker wa Parliament Rebecca Kadaga wasuubiriza abasuubuzi bano nti bagenda kulaba engeri gye banaabadduukirira nga naye kyakutwala akaseera era n'asaba babeere abagumiikiriza. I will also be informing the president so that the government can take an overall policy position on how to handle this kind of emergency and laws and so on. So we shall be arranging later, maybe next month when we resume, for the committee to sit and invite you, but in the meantime I'm going to start work with the Prime Minister and the President so that we can formulate a policy to support you. Abasuubuzi bano abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Redemption of War Affected Ugandans of South Sudan bawanjagidde bannaabwe abalala abaava e South Sudan okwewandiisa nabo kuba gavumenti yakubadduukirira nga beegasse wamu. Tufa twakawandiika abantu nga 10+ naye katuyita tukuba omulanga nammwe bannamawulire mutuyambe mutukubira omulanga bajje twewandiise tomanya gavumenti eyinza tukene atuwa tukagabane ffenna tubeere wamu. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.